Abatuuze b'oku Kasasa ekisangibwa ku luguudo oludda e Mityana baguddemu ekikanga bwe bagudde ku mulambo gw'omuvubuka Simon Kabananuki abadde atemera mu gy'obukulu 27. Omulambo gwe gusangiddwa okumpi n'essabo lya munnaabwe Joseph Ssebuufu nga gusaliddwako amatu. Yamusaze amatu, yabadde amu. Kati tetumanyi oba yadde agenda kusaddaaka oba yabadde ata mubbi, naye nga omusajja amatu tumusanze masale. Mugufudde mugano, naye singa naawe gwe gwe babba, bakubbira ente, bakubbira enkoko, bakubbira ki? Abatuuze batandise omuyiggo okuzuula eyasse omuvubuka ono, nga bagwiridde ku musaayi mu ssabo lya Ssebuufu ogubadde guyiriddwako ettaka. Ina buyinza buta muntu wadde aba akubbye. Itwa poliisi, omusango gw'obubbi gw'okutta guba gwa poliisi, teguba gwa LC. Bano batemeza ku poliisi esitukiddemu n'ekwata Ssebuufu, wabula olumukutte n'ategeeza nti ye yasse mubbi eyabadde azze okubba enkoko ze. Ng'ali ku nzigi zange agirengetanya wali ewengo ne tumukwata, ne tumukwata era n'atandika okukola, n'akuwamu emiggo 3, 5. Ssebuufu ategeezezza nti abadde akooye ababbi abayitiriza okumulumba, nga y'ensonga lwaki yamusse, kubanga yakoowa okuloopa ku poliisi, era olumaze n'awalula omulambo gwe mpaka ku kkubo gwe banaagulabira okugutwala mu ggwanika. Enduulu nzikubye emirundi gyonna, naye siddukirwangako n'omulundi n'ogwo. So Era wakikoze nakati gwe ne family? nazikubye, era nakati nazikubye, naye siddukirirwangako n'omulundi n'ogumu. Poliisi yeekebeza omulambo gwa Kabananuki n'oluvannyuma ne gusibwa ku kabangali, olwo Ssebuufu ne bamutwala mu masabo ge abalage we yattidde omuvubuka ono. Atuule wansi. Tobe nga tagenderedde. Abeeko kyayogera oyo omusajja bamukutte. Asimpayo. Olutuuseeyo alaze abasirikale emiggo gye yamukubisizza okutuusa lwe yafudde n'eddagala lye yayenze okwetangira ye n'abantu be. Poliisi ekutte abamu ku b'omu maka ga Ssebuufu, okuli mukazi we Jessica Ssebuufu, mutabani we Mike Ngabula n'omukuumi abaamuyambyeko okulula omulambo okugutuusa ku kkubo. Abatuuze bawakanyiza ekyokukwatira Kabananuki mu bubbi, nga bagamba nti engeri gy'abadde anywa omwenge gwe, bandiba nga baamuteeze ng'atamidde ne bamutwala mu ssabo, kubanga omulambo gwe we gwasuuliddwa wasangiddwawo eccupa y'omwenge. Naye nga ffe oyo omwana tubadde naye ebbanga lyonna, myaka kati tugenda mu 2, tetumulinaamu zeero yonna. Balagidde Ssebuufu okuleeta amatu ge yasaze ku mugenzi, kyokka nga naye bw'abakudaalira nga bw'atagenda kusula ku poliisi gy'atwaliddwa. Kino kinyiizizza abantu ne balabula poliisi nti singa bayimbula Ssebuufu n'akomawo nga tavunaaniddwa, bakukola bwakatiisa. Nzaalibwa Mubende, ndi Munyolo mu bufunze. Bonna otoloseeyo obanga ki ekikujja, tojja tutuukawo waka. Ebyo tukangakanga, ebyo tukangakanga, ebyo tojja tukanga, tubuuka biswa ngaoleetera nkulukuku. N'ababa abaana balifa bubi, oyo afudde. Tojja ekyo kyogedde nti tojja sulayo, olimba. Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.